Sawa weziweredde nnyo za Kalasa Mayanzi, poliisi ebadde etandise okwekejja era ng'obwedda betalanga namutala omunyage kente. Bano basoose kuggala luguudo oluyita ku woofiisi y'akakiiko k'ebyokulonda entinda mu Minister's Village. Bino obwedda babikola oboolyawo okwetegekera LOODI MEEYA wa Kampala Erias Olukwago n'abalala ababadde basuubirwa okusunsula olwaleero. Bano batuuse n'okukozesa loole saako kabangali yaabwe okuggala oluguudo we luyungira ne tawuni entinda. Akaseera mpawukaaga, Lukwago ng'awerekeddwako bannabyabufuzi abalala batuuse mu luseregende lwa mmotoka era wano obunkenke bweyongedde. Wabaddewo akanyoolagano nga poliisi eziyiza abawagizi ba Lukwago okutuuka mu kifo awasunsulwa. Ng'amaze okusunsulwa, Lukwago ayambalidde ab'ebyokwerinda olw'engeri gye babayisizzaamu nga bajja okusunsulwa. Naye twagamba mwambe ya bakama, please fulumya guidelines eziri kiriya bulungi nti ffe be banominati nze nga bakandidates bwetu ti bwe tugenda okunoonya obululu nga ssemateeka bwalagira. Kuba kakati ekiddiridde kunoonya bululu, naye tubunoonya tutya nga tetukuba nkuŋŋaana? Kampala wambirigo abaagala okumwekomya bangi abatalina kisa. Motoka yange ngirese eri ntinda ntambuza bigere okutuuka wano. Ndi bwamu motoka ati ne motoka nzije mu ntambuza ebigere. Simanyi kiki. Emotoka yange eyina COVID obanze omuntu zenyina COVID. Tuli mu kalulu, tuli mu lutalo. So bino ebintu tetugenda bikiriza. Tetugenda bikiriza era we shall stand up and fight. We shall fight back because this is unacceptable. You cannot, we are not in a war zone. Mukuddayo atereddwako obukwakkulizo era awerekeddwa poliisi n'amagye. Oluvannyuma eyawereddwa bendera ya NUP mu kifo ky'obwa LOODI MEEYA Nabillah Naggayi Ssempala naye alabiseeko eri akakiiko k'ebyokulonda okusunsulwa. Ne mmeeya w'e Kawempe Emmanuel Serunjoji naye asunsuddwa olwaleero. Ensonga eyokubiri kwe kusitula omutindo gw'ebyenjigiriza mu divisioni yaffe ye Kawempe. Ensonga eyokusatu kwe kufa okulanga ebyobulamu byongera okukulaakulana okusituka ku mutindo gwa waggulu. Ensonga eyokuna kwe kulwanirira bannakawempe ng'era bwe mbadde mbalwanirira. Yadde nga teyafuna bendera ya NUP, omuyimbi Joseph Mayanja amanyiddwa nga Joseph Kamiliyon naye asunsuddwa akakiiko k'ebyokulonda okwesimba ku bwa LOODI MEEYA wa Kampala wabula ngaze nga independent. Mayanja awerekeddwako banne okubadde Mike Mabikke ne Walter Lubega Mukaaku. Siswa kujeemera bantu baakira ku makya ne baneesiga. Mayibe ebintu bya kaadi bizibu nnyo lyake naku makaadi bani bakuma kaadi bani bagikuwa. Yokusingira ddala bajimya ati tibatwala mu kisa kugenda kunyonyola bantu. Kigendere nti results zange zezaabeera ku social media zokka. Vetting yange yokka yaliki live ekyo si kibi kyali freedom fighter era nkyawagira kyagulanyi center nga president 2021. Bano bonna baweze obutajuza bannakampala singa bamala ne balondebwa. Gerard Ruyima, NTV Akawungeezi.